tugasobola mu nnemesa nenze ndidi yemutwaire neyedi yantwaire buli mbeera tugibiseemu tutyo tutyo nze muna buli mbeera nina okubaawo niiwe oba nungi oba mbi tulina okuba fembi enaku yaife twagirira tutyo kubanga tyayenda nti tubenga omu mirembe donka era eno n'embeera katonda gyeteekateeka nikyebeeta nti mu bulungi ni mu bubi so nendoobe mugumu eno okolesa eddagala nga ebakobye bakusirikize ngako kamaadi wenigeku olwanisa olutunga olwo lube nga lukola osuye ngako oku ne ku maadi onweku oliwulira kyetaaga osuye ngamu oku ne ku maadi onwekuku deni kumirako kamakerenda wegaba gaweirewo nkobe nfune amakerenda ko galiwo muna musawo yali yaleetera irala so oteganya mira olwedi ndikuja kwiza eno era nkuteeka amaani omirenga buli kiseera nkulabirire so bamugumu nze omutima gwaguma nadda gwagumadda omutima gwagumadda kino kyendi gwanfudde bwe nti ekyo kyoli nza kufudde bwotyo kino kyetuli mukama yatufudde bwati kati ba abantu ne banyiiga naye nga banyiiga lwa nteekateeka za mukama luno olutalo si lwaffe lutalo lwa mukama katonda gwe balwanyisa era kyemmanyi nti tebajja kumuwangula era naffe tetugenda kuwangulwa kyekyo munaaye so bwekito bwe kiri kale naweba kadi rida kadi od buzira bwampwaku bwaliwo bungi wanaye eri eyeida yabo nsuubulaku kale musawo yakusindikidde sente naa nedda teyansindikidde tanaba yankobi enkoko bajja kuweereza esente kale wezira buzibu nze nzira buzibu yankobi omubiipingaku sente dagirire munsawere godi yagire nayo kale wazira tabwe kokati oida mubiipingaku omwindukize kale kale mukwano oba n'essimu lya maama eryo niwe oba obe nalyo wenendera nga nkukubira wange ntisigala n'essimu lya maama eryo wenayenderanga nga nkukubira anti neryange amasimuozi oba kuboneka kuzirako mangezigako okulisaku ku muliro kodi likomye mwabiri kodi mwikumi namukaaga ngali kuvaavaavaako kale wazira taabu soba neryamaama eryo eririkuuka omuliro ndakubiranga neryamaama lyene lyona libivumbi aba ajalisanye obwere ndowooza kale mukazi wange
kale kuba mlungi kale mkwana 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 nyo mkwana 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 mkwana.